Essula y'e11. Ggulawo enzigi zo ggwe Lebanooni, omuliro gwokya emivule gyo. Kuba ebiwoobe ggwe Omuberoosi, kubanga omuvule gugudde, kubanga emiti emirungi ennyo gyonoonese. Mukube ebiwoobe mmwe emyera gya Basani, kubanga ekibira ekitatuukikako kigudde. Eddoboozi ery'ebiwoobe eby'abasumba, kubanga obulungi bwabwe bwonoonese. Eddoboozi ery'okuwuluguma kw'empologoma ento, kubanga amalaala ga Yoludaani goonoonese. Bw'ati bwe yayogera Mukama Katonda wange nti, liisa ekisibo eky'okuttibwa, bannyinizo be bazitta ne beeyita abatazzizza musango, n'abo abazitunda bagamba nti, atenderezebwe Mukama kubanga ngaggawadde, so abasumba baazo zennyini tebazisaasira. Kubanga sirisaasira nate abo ababeera mu nsi, bw'ayogera Mukama, naye laba ndiwaayo abantu buli muntu mu mukono gwa munne ne mu mukono gwa kabaka we, nabo balibonyaabonya ensi, so siribalokola mu mukono gwabwe. Awo ne ndiisa ekisibo eky'okuttibwa, weewaawo ennafu ez'omu kisibo. Ne neetwalira emiggo ebiri, ogumu ne ngutuuma nti ekisanyukirwa, omulala ne ngutuuma nti ebisiba. Ne ndiisa ekisibo. Ne nziyaawo abasumba abasatu mu mwezi ogumu, kubanga emmeeme yange baali bagikooyezza, n'emmeeme yaabwe nayo ne ntamwanze. Awo ne njogera nti, siribaliisa, ekifa kife bufi, ekigenda okuggibwawo kiggyibwewo, ebisigalawo biryaŋŋane ekimu omubiri gwa kinnaakyo. Ne ntwala omuggo gwange ekisanyukirwa, ne ngusala wakati, ndyoke ndibye endagaano yange gye nalagaana n'amawanga gonna. Ne gumenyeka ku lunaku olwo. Bwe kityo abanaku ab'omu kisibo abaali bampulira ne bategeera nga kino kye kigambo kya Mukama. Ne mbagamba nti, oba kirungi mu maaso gammwe mumpe empeera yange, naye oba si kirungi mulekeeyo. Awo ne bagera okuba empeera yange ebitundu 3 eby'effeeza. Mukama n'aŋŋamba nti, bisuulire omubumbi omuwendo ogutuukidde ddala gwe bannamula. Ne ntwala ebitundu 3 ebya ffeeza ne mbisuulira omubumbi mu nnyumba ya Mukama. Awo ne nsala wakati omuggo gwange ogwokubiri ebisiba, ndibye oluganda eri Yuda ne Isirayiri. Awo Mukama n'aŋŋamba nti, weetwalire nate ebintu eby'omusumba omusirusiru, kubanga laba nze ndiyimusa omusumba mu nsi atalizifaako ziri ezibuze, so talinoonya ziri ezisaasaanye, so taliwonya ziri ezimenyese, so taliriisa ziri eziyimirira, naye ennyama y'ezo eza ssava aligirya, era alityemulatyemula ebinuulo byazo. Zimusanze omusumba ataliiko kyagasa aleke ekisibo. Ekitala kiriba ku mukono gwe ne ku liiso lye erya ddyo, omukono gwe gulikalira n'eriiso lye erya ddyo lirizibira ddala.